tukwaniriza nate ku program yaffe eno eya diaspora nga bulijjo tukukulisaayo byonna byokoze olunaku lwa leero ate ne twebaza n'abo abasigadde oba abatulaba buli lunaku obutayosa. Twebaza mwenna abasobodde okuyita mu kiseera kino ekibadde ekizibu ennyo nga gavumenti zaffe zitusaliddewo okubeera nga tusigala ewaka tulabe nga tulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID. Mu London wano oba mu Bulaaya tujjize tubaleetera abantu ab'enjawulo abo abalwala ekirwadde kino so nakindi n'abo abennyini abaakosebwa mu mirimu gyabwe nga bwe tuzze tubalaga. Nga ku mulundi guno twakomezzaawo ate omwami ng'omwami ono mwamulabako emabegako nga yali atubuulira ate ku mbeera ye wano ye nga bwe yagirabanga emabega nga ekirwadde kino tekinnajja era n'atubuulira n'emirimu gye. Kale tugenda musaba ate addemu atweyanjulire ate tumanye ye yaani avaawo e Kampala era omulundi guno ate era tumweyongeze atunnyonnyolemu ekirwadde kino ye kyamukosezza kitya nga ye oba n'embeera eno eya lockdown yamuyisizza etya. Sebo tusense okulaba. Nange nsanyiza okulaba mukulu Tom n'omulundi gwakubiri ng'onkyalirako. Sebo. Naye nsinga kuwaka kofi. Yagira ku mulundi guli twandyagadde ataakulaba ku mulundi guli twasaba okubaako ffenna. Twandyagadde oyongere omweyanjulireko ko ate aleera kuno amanye gwani. Amanya gange bansinga kumanyibwa nga MC Moze Mama's Boy naye amanya agabuzaale nze Musa Lule oba Moses Lule. Nga nsinga kubeera London wensinga okukasiba. E Kampala ova mu area ki? E Kampala nva mu area ekyasinza okukwata akati Nansana. Okay. Nansana yo ina level yayo byonna kimu amawulire agasinga obungi gonna ne ba comedians baffe betumanyi abasinga obungi nabo tibava kyaka kyafuuka kyakyukamu kuba kati babayita abagezi bava Makindye ne balimba nti bennansana lwamubuza ovaawo agamba nva Nansana mukiwulidde ekyo mwe abava e Makindye ate ne mugenda ne mweyita nti muva bennansana mukikyuse mwogeremu ewatuufu gye muva amazima. Mukulu Moze tuli mu kaseera kano akazibu ennyo aka lockdown oba ekirwadde kino ekyatujjidde ne kiba kyayonoonya embeera yonna nga bwe tubadde tulaba. Ggwe nga ggwe okirabye oti kikuyisizza kitya mu mbeera? Nze ng'omuntu kyampa ekikangabwa ate ki affectinzeko kubanga family ebeera Switzerland ate nze mbeera London. So either abaana baba balinnya ne bajja ne mbeera nabo oba nze ne ngende Switzerland ne spendinga nabo time. So that really affected me because I've not seen them okujjako video like it may so many parents, so many family people or family members, they can't meet each other. Fabasiramu first of all tetugenda mu mizikiti ate ng'okimanyi nti okusaba okwaffe kwa mu mizikiti. Ekyokubiri idi twagisalira waka nze nagisaala nzekka era n'abantu abasinga balina family eziwera basalira waka mukyo mwalimu ebirungi ne mwalimu n'okukaluubizibwa. So tufiiriddwa abantu bangi nnyo mu community. Ekyasinza okunkwasa ennaku waliwo omwami erinnya ndyerabidde abadde nnyo mu mirimu gya Buganda. Omwami oyo yalipootinga ku COVID nagenze ku page ye ng'avuga motoka naye nga alaga embeera ka video nga kewakola kati ye yakozesa simu ye ng'alaga streets how effective it has been in UK. So he was reporting to his friends on Facebook okulaga streets ezikoze zitya kati kyannaku nnyo nti ate omwami oyo yafudde COVID. You know nti twali twogera ku COVID. In the beginning we were even making jokes taking a mick out of Chinese and how they eat this thing and until we realized that it's a very serious. Ate tekyafectinze bantu mu bulwadde bwokka. First kyafectinze abantu. Most people who have survived from COVID, they are going to survive with injured lungs. Nga lungs zaabwe tezigenda kuddamu kubeera healthy. Some of people who have recovered from COVID bagenda kubeera ku life medication. Abawonye bafunyemu experience embi. Then n'omukisa omubi abafudde bangi, abaana bafiiriddwa abazadde baabwe, abakazi bafiiriddwa abaami baabwe, n'abaami bafiiriddwa abakyala baabwe.
So it is not it's not a joking subject anymore. Era I regret it in the beginning. We were posting memes about COVID because we didn't really take it. I'm one of those people that I did really, I knew it was dangerous, but I didn't think it would come to an extent of affecting people economically, physically, and emotionally. Because economically, a lot of people are affected. So many people are affected. Nabadde ndi ku WhatsApp mukulu wange we Uganda, principal wa somero limu nansindikira ebbaluwa nga bamugobye ku mulimu. Naye nga lwa mbeera ya COVID kubanga amasomero tegakyayingiza ssente. Ewaffe teriiyo ba policy makers tebakola bintu biprotectinga muntu wa wansi. Kati n'osanga nti abantu bangi nnyo abaafiiriddwa emirimu e Uganda olwa mbeera ya COVID. Kubanga COVID ya exposing obunafu obuli mu bakulembeze bonna bakulembeze be Uganda. Era nze kyendandikubiriza abantu be Uganda nti engeri yokka gye basobola okunafuya Museveni oba okumula oba okumuyigiriza balina okutandika okurespecting obukulembeze bwe bayita local governance. Ate kino nze sitya kunenya, ngenda kunenya nnyo abantu b'ebyobufuzi abali mu opposition nti be bantu abakyasinze okuwa Museveni superiority over Ugandans, because every problem that happens in Uganda they try to convince people that the only person who can fix this is what? Is Museveni. But problems can be fixed by Mose. Problems can be fixed by Tom. You, Tom, bringing all your equipment to my house to give me the exposure, to report on my work, to do, you know, it is, you're taking your duties. You're fulfilling your duties in your capacity. Whereas in Uganda, abantu mtunatuka n'obagamba nti temukkirizibwa gaba mmere ne mukikiriza. Naye ng'okimanyi nti abantu b'omu constituency yo okitegeera olinatuka n'okutiisa n'amagye. For example, earlier on tubadde tunyumya ku mirimu gyange gyenkola gya charity nti twatuuka time ne tubeera n'emmere y'abantu 1,500 naye nga tetukkirizibwa gigaba kyokka mu mbeera ate ekyasinza okubeera desperate ng'abantu tebalina mmere at that time nga baluddewo tebakola babawandiika dda amannya naye ng'ate emmere weeri someone is willing to provide but the government is saying no, you can't do it. Okitegeera, but someone is willing to follow all the measures that are put in place okuwa abantu ekyokulya. But for us twakozesa amagezi agaffe ne tumanya nti tetulina kugenda wa Museveni. We don't need Museveni's permission to feed people. Ne tukozesa amagezi amazaale ne tugenda ku LC ne twogera nayo LC fefe nyini ate ne tuwa LC amagezi nti what you do, speak to the RDC as LC, not as Musa Nzowerandani. It won't make sense kubanga LC bw'anaawulira ekyo nga omanyi ebyewaffe ajagamba Musa nsooka mpeera emitwalo 10. So ne twogera n'abantu LC ne wandikira OC bamuyita DPC oba abeera wa police yali musajja mulungi nnyo, musajja musiraamu wa DPC ne bakwatagana na RDC ne tutwala ebintu nga DPC atuwadde security. That was very good for me to experience okitegeera because when we are on Facebook people make things seem like easy nti tuli mu nsi kwegamba enkalu ennyo. Ensi ya Museveni yes yajonoona but it's not that bad if you use your common sense. Okitegeera, so ne tufunaawe omusajja wa DPC n'atuwa bambi security nga tetusasudde ssente nti oba batumulisiza oba kiki, naye yennyini n'ajja n'abeerawo. Okitegeera, ye yennyini yakwata n'essimu n'ankubira nanneebaza n'angamba weebale nnyo ekintu ky'okola tokirekeraawo ffe weetuli biki. Had we taken the word that was going around twandibadde tetufufiinga tewandsobedde okuwa abantu mmere kati nzirayo ku kiri kitegeera obukulembeze butandikirawa butandikira ku kyalo. Bw'abanga LC1 tasobola kuprovidingira what they are supposed to do, then olina omukulembeze mukyamu ow'okukyalo. Okitegeera, bw'abanga LC3 oba kansala tasobola abagamba nti the only reason why tasobola kukola bintu kuba Museveni amulembesa, then mumugjeeko. Then tasobola, because with leadership there is no excuse. You must be able to serve your people. And give a good ear. A listening ear. Kuchichi chebagamba. So komanye the needs of your people. Do the needs of your people require Museveni's approval? No. If it doesn't, you don't need Museveni's approval. As long as you're moving within the law. Naye kati kye bakola abantu baffe abakulembeze baffe baagala nnyo attention.
baagala okukola buli kimu nga bakikolera mu kamera. Yes. Baagala nnyo everyone amanye nti omuntu n'agula akasawo k'omuceere kamu, and they try to make sure that the whole world knows that he. Okitegeera, that is not the intent. If you're going to do your service as a leader, so okikole in your own capacity. If the world gets to know, alhamdulillah. Okitegeera. Omanyize ku nsonga eyo yennyini, nzikiriza nti ne mu Quran kibagamba ekimu nga naffe abalokole kyetulina nti waliwo Bible weegambira nti ekintu obanga kivudde mu mukono guno omukono guno mulala tegulina kumanya. Mu gundi gyenjagala okuzaako question gyenjagala okuzaako yeeyo nti gwe olowooza ki ku mmere gye twadde tulaba bagaba nga kugendeddeko amannya g'abantu wa gyevudde na biki was it right omuntu okulaga side mu kaseera kano ddala mu kaseera kano okulaga nti sente nze nabawadde. It has become a norm in Uganda, especially the rivalry, the star status, the nange wendi. Obviously, I cannot come out and start criticizing people for labeling there. Kubanga ne UN echikola, World Food Organization echikola, World Vision echikola. So it's fine. That is okay. Naye, for you to say that we cannot reach out to people because Museveni is making things difficult. Yes, Museveni, he is actually making things difficult, but you can be smarter than that. The most important thing is the person you're going to feed. If Museveni has the authority to stop you from doing what you want to do, then you have to use your common sense. What other tactics can I use to reach out to my people? Because the people in need are more important. Kubanga, what people forget, that is in human nature. Omuntu wabanga akusinza authority, and they feel like they are capable of doing. Then you have to use what we call common sense. If it means for you kumufukamirira, so that things can be lifted, yes, that's fine. It's not going to cost you anything. It actually earns you more respect. For example, Bobi Wine, bwe yali agaba emmere ye yagitwala. He followed what was in place. Then Zaake bwe yali agaba ye yakola kye yali ayagala. Okitegeera, musajja watu ne bamukuba. Okitegeera. So you see the difference that Bobi Wine used common sense. Kati kugundi eyo, do you think nti government yonga yo yalowooza nti ba opponents baayo bayinza okubaako emmere gye bagaba in the name of them ng'ebalese ng'eri contaminated kuba twalabako ebijanjalo byali ebikyamu gundi kati do you think nti wayinza okubaayo nti the reason why government yayagala nnyo okubanga yerwaniga ekintu kino emmere eva mu gundi emu nti okwewala abantu okubanga baweebwa emmere embi bayinza okuba poisoninga era ligenda mu linnya lya government. Do you think was one of the issues, the reasons why they decided to centralize this gundi? You can only centralize it if you have the capacity. But we all know that the government didn't have the capacity to supply food to the most deprived areas. Let's say most of the rest of the... No, they didn't have the capacity. First of all, they didn't have any plan in place. They didn't give themselves a chance to build that capacity. That was the problem. Because Museveni yakera bukezi na putting a lockdowns on the country. Nothing was put up. Ngabola Bawano Nightingale Hospital was put in place. Certain logistics were put in place here and other countries, but there was no logistics in place in Uganda. Bakera bukezi bantu babakwa boom ngo omuntu wali abantu ababeera kati aba Uganda abatachasirika sente waka. Not every corner shop in Uganda is using a mobile phone. Kati omuntu naberanga talina cash, banka bazigadde. Okitegeera nga sente zazirina nenga tasobola kukola ki tasobola ku consuming anything. Okitegeera. So those were the factors that really contributed to the hardship of Ugandan coronavirus. Okay. Okitegeera. And so kati mukulu Moses,
nga tuvudde ku gundi za Uganda kubanga yo nga side eyo watandiseeyo tosobola kubimaliriza paka nakati manye wakyaliyo gundi nyingi issues ezigenda mu maaso wano mu London nga we tuli tukumanyiko nti oli interior designer wano mu UK era ng'okoze ku emirimu mingi egy'amaanyi tulaba n'ennyumba yennyini enjuyo it shows the work that you do mu kiseera kino ekya COVID gwe kikuyisiza kitya? On a personal basis kimpisiza bubi because mba ninakola mu domestic ate government measures ozimanyi tokkirizibwa kugenda mu nnyumba ya muntu so that just like the rest of the population okujjako the essential workers I was affected but ng'omusajja omusiraamu ffe tugamba alhamdulillah and n'ekintu ekyasinga okunkomfortinga is a global issue, it's not personal so acceptance is very good to okwewala mental health issues n'okwewala okweraliikirira ennyo ate sifune musaala sifune renti. Yes, I was affected on that side but it's something that wasn't kugamba ekiri awo nti oyinayo any other solution but just to take care of yourself. What I was telling my friends is to take care of yourself mentally because kyali kikulu nnyo kyaleeta panic mu bantu era ndani obimanyi sene zokola zezigenda mu renti ka balance kaba katono nnyo so most people ne bakuggalira emyezi esatu. It's very rare kusanga omuntu nti alina savings eziri awo enene ezigenda omumazaako omwezi but this is the most important thing nti omuntu wewekusa if you're contented mu mutima gwo buli kimu kimala okitegeera so I did even get ill. I still don't know if it was COVID but I had similar symptoms and I called the NHS and the NHS advised me to stay in the house to self-isolate and I have great friends who were bringing me food nebagireka ku mulyango so I can't say I'm not a doctor. I never went for a test to say it was COVID but I had similar symptoms. Maybe it was just flu, maybe I overreacted, maybe it was and I was fortunate enough to have a good immune system so I don't know but it happened in the same time so and I just remained composed and keeping on and nesomera Qurani yange kwongereza kwongera kusaba Katonda ne Netflix yange nenjifuna nkuba buli jonji sasuliranga ngasinjikozesa so and I also got to a chance to talk to people that I missed talking to like you know the pressures we never get a chance to talk to people and like I was saying to you earlier on I had never for a long time mbadde nze ndudde okubeera ku simu okunyumya n'abantu mbumbeere ku simu maleko 30 minutes nti nga nyumya n'omuntu nga tebiriyo munenze mbadde sikirina era abantu abamanyi abanalaba video bajja kukkiriza nti omusajja kyayogera kituufu nze ndi mubi nnyo mu bintu bya communication simanyi nnyo okunyumya mboozi naddala emboozi za lugambo ezo biki kati ate nekimpa ne chance kati nyumiza ebirungi byenzigyemu to get to know people kati nga abaana be Uganda to get to know them abaana abato and one thing I learned nti tubeera n'abaana ababeereyo nga batwenyumirizaamu ffe nga ffe naye nga tetubawa chance kati olwokuba nti obeera waka I got a chance to talk to a lot of young people ng'omwana agamba MC Moze I've been watching your videos and I'm like I don't have a video. I've not had a video out for a long time. Naye you inspire me bichi. Thank you so much for what you do. Kati nange nebimpa chance to pay attention to the things I do. Okitegeera nentandika okugamba kitegeeza what I'm doing around to people paying attention. Badde bakiraba naye nga gwe tokama nze nkikola because it's something I like to do but I had never paid attention to my recognition. Yes. And that allowed me to understand if I put more effort in this it's actually changing people's lives and in so many ways kati nemba nga nfunyemu ebirungi ekiri ekyandibadde nga negative ne switch focusingako because kya buli omu so sijja kulimba I will be lying to you nti I'm here I can sit and tell a sad story apart from
the families that have lost loved ones, apart from the people I've told you who are left with injured lungs, apart from people's lives who are changed. COVID are very, very serious, and the thing is, it's going to stay. Era abantu abalina okukikkiriza. Olabanga, for example, in Africa, malaria is still killing millions in Africa, but because it's not promoted, people forgetting that malaria is actually killing people, especially women and children. But it does kill a lot of people more than COVID. So ne COVID agenda kusigalawo. So one thing people have to learn, it is to take care of yourself mentally. You know, looking after your health and your diet. Kubanga what COVID exposed to people, it is Dr. C aliawo omuntu wakabi nnyo babadde batutiisa nti doctor will fix you. Doctor sayina bya fix you. I'm sorry for my truth. Those who are used to me, I speak my mind. True. Doctor, yes, alinga mechanic. Nti mechanic asobola okukanika engine naye ate engine bwebanga yagenze ng'ekutuse. Kiba kyekyo tebikolanga kolala. Kati n'omuntu ogenda wa doctor nga some of your organs are already messed up. Doctor talina nnyo kyagenda kukola. Ekinene nnyo ajja kugamba katukusabire ofuneyo omwana afa bakuwa ensigo ye, which is sad that you have to wait for someone to die. Kuba teriyo factory tebanatandika zikola. Exactly. So we just have to look after our health, especially mental health. People have to take it serious. Omuntu bw'obanga omulimu guweddewo, saba nnyo Katonda, for those who believe in God, saba nnyo Katonda obeere nti ekintu kye tekikuyisa bubi nnyo. Kubanga one thing nkankuulire nze nsoma mental health, and what I've discovered into like the global health focus so much on physical health and they neglected mental health. What they don't understand is these two things are linked. Nti omuntu ayinza okufuna a physical problem atine creating a much bigger mental health problem. Oba omuntu ayinza okufuna mental health problem atine creating a much bigger healthy problem. Yes. Banga abantu abasinga bwabanga alina mental health issues, they end up eating unhealthy food. Weba eating unhealthy food, they mess up their kidneys, their livers. Which chetulabye ku mulundi guno nti omuntu abadde ateerabirira Exactly. Alya bubi, anywa sigala, anywa omwenge, the numbers. Ababadde banywa shisha, okitegeera nti the lungs have been overworked. Yogerako ku kigundi kugunja eya shisha. Kumanya kyannema okutegeera. Nze ntyo okukyogerako because it's people's business. Kituufu. Naye nga in real sense tebamanyi kiki banywa. Olaba nze nali njogera nnyo ne Eddie Kenzo is one of my best friends. Yangamba Moses, you are so blessed that Katonda yakublessinga n'okumanya kwotalina kusoma anywhere, naye Katonda yakuleetera okumanya okuli mu bwongo bwo nti bw'oba okuzuukusizza it can help. Naye problem gy'olina otya nnyo okunyiiza abaana. That's why neesekeredde nti I don't want to touch. Kubanze natuuka wano manye ebitundu when I'm driving around the city. Ndaba nnyo abantu abanywa shisha. Waliwo street ezimanyiddwa za shisha. Naye natya nnyo omutima gwankuba nnyo nagenda okutuuka Kampala nga yatuuka. Naye nga baffe we twakulira. We are in a global village now. Kuba baffe we twakulira ng'omwana okunywa sigala. Omwana omuwala. Talk even forget about omwana omuwala. Naye omwana omulenzi okunywa sigala. Oyo yali ayonoonese. Kati okulaba omuntu nga omukyala nga yawasa omuwala obanga a young guy is dating a girl who smokes. Bagamba bannange omuswaswa ngolo yagugjeewa. Naye leero kiringa ekitakyaswaza. Olaba oyita ku kibugu mu streets nga abaana omwana omuwala ayaka sigala no. Kye tulina okukkiriza mukulu Tom nti tetukyabeera mu nsi nti kati mbeera Uganda. Ebyo just is a very old mindset. Bantu bangi nnyo tebannakibuuka. Tetukyalina nsi nti kati mbeera South Africa. Kati no, we live in a global village because the thing is whatever we do here, a Ugandan is going to see it. So a Ugandan can buy a cloth from China direct. Within 4 days, they have the cloth. Okitegeera. Nti there's a few Ugandans who are work, are taking advantages of the global, advantages. They are taking advantages of that. Nti olwakulwa leero Eddie Kenzo atekayo video nga tafuddeeyo baba na Uganda tebagiraba.
I'm just giving somebody else will, because Colombia bajagira babichi bichitegera. That's how far things have changed. For example, in a perspective in that perspective ngomuntu abadeko omuyimbi kwanza okuyimba kwange kwa passion si kwa sent sijja kulimba abantu nti ndi awo nyimbira sent because I have my weaknesses that I can't go through. Naye ekintu kyendabye nti from where we were in 10 years, just 7 years ago, the Ugandan musicians were finding it hard to sell their music. They were only relying on shows. So kyenebaza nti kubanga wegaya nti Kenzo ye muntu gwensinga okwogera naye. Nina ebintu bye muyizeeko bingi. And the problem is, era kino kankyogere, Abannayuganda beeyigiriza okuwuliriza abantu. Abanaga tulina omuzo oguzala wa abantu. Aye tulina that poor mindset gye batuteekamu oyo teyasoma oyo simanya biki. Kenzo alina wisdom, especially when it comes to his achievements. That if you want to listen, you can actually earn from if you listen. Because why I'm mentioning his name, because njogera nnyo naye before twakolanga music tata w'abantu ng'abasajja batuzimbamu amayumba ng'omusajja alina ka computer akunganya music ye no mupya afumye abaana be Uganda ng'olunaku bafumya music enyimba 100 okitegeera naye nga omuyimbi akozesa sente omuyimbi kyasabira I investing in everything naye ng'asaba nti oli omukozi wa kasidi akagabe mu bantu bangi bamwagale balyoke bamupangise ku show. Imagine that. Kyokka ng'ate asala busidi abutunda abavubuka ne bagula poloti abo abasalanga busidi naye nga bavuma omuyimbi balaba bamuyamba buyambi kubanga there was this wrong narrative nti they were doing you a favor okutusa mayumba g'abantu. That was very disrespectful. Okitegeera kati ne kibeerawo naye kakati ensi n'ekyuka. There's so many platforms ezitunda music. There's so many platforms in Aline VJ Oje. Nabake ekintu kyansomesa mu ebyo ebintu. And I was so impressed. Ningamba the world has changed. Abantu abayina content olwaleero ne boba wamukola ddi. Time is going to come Tom. Nga tokyasobola kulaba video ya Moze nga togisasuliridde. So kati tumanyi obadde waka okumala emyezi 3. Yeah. Nga corona nkalakata. Kukalakata. Akawunga government teyakagaba. Si corona ng'obulwadde saagala kugira waliwo abantu obulwadde bwayisizza bubi nnyo. Yes. Naye ngamba embeera ya corona. In terms of finance. Yeah. Bakugalidde mu nnyumba. Okuddako emabegaawo olina wotugambidde continent waliwo bakwano baba bakulitenge emmere. Yeah. Ne bagikuteera ku mulyango. Yeah. Wawulira otya okubanga abantu bano bamanyi nti bakwagala. Yeah. Naye ate nga ku luno bagambye oba ofa lulu. Naye kye bakolera kye balina okukola. Because at the end of the day, like I said to you, I learned one thing that you always, if you ever focus on the positive in any situation, you will live a healthy life. Kati omuntu yenna bw'ogamba nti bakwano bo kati bakutera na mmere ku guni ne badduka emisinde ojja kutya. Nina mukwano gwange yandeetera ebyokulya. Naye soon as I got out to pick them up, yateekayo emisinde okugenda mu motoka. And that for me it was so funny. Kati when yali on the way going home, nemukubira, and we laughed about it. We said, can you imagine this is the situation now we are in? Atenga mwena mukitegeera nti okozebwa nti bafuddeko n'agenda nakolera shopping n'agikuleetera. But it was so scary. Kakati abantu abakkiriza mu Katonda again, kikuwa kuyiga ki? Kikuwa okuyiga nti ensi gibeeremu ng'oli hambu. Kubanga omuntu akuddukira ng'oli mulamu n'ateekayo emisinde nga tokimanyi this person cares about you. Naye imagine wanga wali abantu abatakkiriza mu Katonda. So you have to be versatile. Kubanga kivaamu kuyiga. Wali omuntu atakkiriza mu Katonda n'omutunuulira nga takkiriza mu Katonda naye nga ate ali successful. Ate nga buli kimu akifuna. Kati oba n'omutima omunafu gwe n'olowooza ekikyo kikifu. Aye n'omuntu oyo ayinza okukonvinsinga n'akulaga nti gwe Katonda butaliiyo biki. Kati bw'oba n'omutima omunafu oyinza okugamba actually ono guy alabika mutuufu ye ng'afuna ayina kyakola. Naye ng'ekyobugagga ekiri mu kumanya Katonda, it's not just knowing nti Katonda gy'ali. It is how healthy can you live in your beliefs. Kubanga waliyo n'abantu abakkiriza mu Katonda naye nga bakikola lwa ttoomu. Ng'omuno omutwala mu kyaki ku mpaka
kati oyo omuntu tasobola kubeera happy. So any belief in life olina okukatya kiri kyenzirayo emabega obutava mu topic nti kyakutiisa kitya okulaba nti abantu abakuleetedde emmere bakomye nabweru. Nze natunula bulungi bukirimu nti at least nze nina omukwano ogusobola n'okundeetera emmere. Because there's a Ugandan guy eyapostinga ku audio ya WhatsApp ng'ali mu nnyumba abeera yekka obulwadde bumuluma akubira ambulance teri emutuukako. So when I got the audio, I broadcasted it to 1,000 Ugandans. So a lot of people never anzirira nga bambuza how can we help. So that same friend yamdeterako kyokira nangamba how can I reach to him. So she had a friend gwe bayita nga nurse omukwano gwoyo ne maama we ne bagenda ne bo konkona guy okiraba olaba how amazing Katonda bwali. Bakonkona guy ne bamanya needs ze bo ne bakubira ambulance nejja ne bamukolera shopping. Owo kitegeera kati ate yeti yalina mukisa nti yalina immediate friends or family members who can take care of him. Okitegeera but him taking okufulumya audio eyo nekikola ki kyamuyamba okwangu okufuna obuyambi. Kimuyamba actually Tom tufiiriddwa abantu bangi no mu COVID ebitali byakusaaga abafiiridde mu mayumba. Aba Uganda abafiiridde mu mayumba mu time ya COVID bangi. Era ntwala okwebaza kwange eri omukyala gwe bayita Sarah Kasule ne Edwin Sesange bakoze mulimu gw'amaanyi nnyo okuyamba the Ugandan victims of coronavirus. Kyabuswavu nyera kyabulyazaamanya if we don't recognize people like this. Oyo omuvubuka bamuyita Edwin avuga emmoloka even newe twogerera na wana akyakikola. Akwata emmoloka ye n'ateekamu amafuta nga ayambibwako omukyala Sarah Kasule ne batuukiridde buli muntu yenna abadde nga asobodde okugetinga in touch with them. Bafuna emmere, bafuna ki, and these are unsung heroes. For me, the problem kyetwagerako omanyi tunyumya emboozi zaffe negamba nti sometimes tugenda ne tutwalira obudde bungi nnyo ku bantu naye ne twerabira the real heroes of our community. Okitegeera abantu gye bali abakola ebintu kati omukyala Sarah Kasule, she's one person, I don't know how many people I send to her with mental health problems. She's very helpful. Tasaba nti nasaba sente, I don't know how she does it, but just as much as like I said to you in today's people, nakusindikira message nagamba mutabani wange, I don't know how you do it, but mukama akwongeremu amaanyi. Era nange Sarah nje nsabira oyo Edwin ne Sarah Kasule. Ninga ate tulina abantu abafunye mu community eno. No attacking anyone. Bomanyi nti they benefited a lot in community. But nga woyogera ebintu ebyo tibakulaba ng'omulalo. Reach out to people in times like this. Bobola banti Sarah Kasule and Edwin, they are doing something. Babuze if you need help, I need a van. Nsobola okuyamba. Okitegeera abantu abategesi b'ebivvulu. These are my people. I've spent all my life in UK. I've spent more time with abantu abakola entertainment mu UK. Naye tebaagala language yange. Okitegeera nti you have been doing shows ng'abantu bakuyamba. Try and do something in times like this. Omuntu agambe, oh wow. Basajja tibatukola mu sente zaabwe. Nga bonagira n'okola eshendala bajja kujjukira ku kiri. Exactly. People can say, oh yes, tulina sente ba wani alina sente zimala. Kituufu. Abantu balowooza nti okugaba you need to have an extra bit of money. No. Atoko si kugaba. Tom, omuntu bw'ogaba nga ky'ogaba kimaze kufikkako. Tekinyuma nga ate kugaba. Tekinyuma nga kugaba ku kasente k'ogamba, naye mwana. Nga kagenda. Ne okwata ku sente no gigabe kuluma naye obeera mu ogamba kale singa nzijuke ate ne Katonda fa abasiramu batugamba agabira nnyo oyo omuntu bw'ati. Omanyi okugaba bw'oti ng'ogamba naye nanditaddeko gas naye kale. Okitegeera. So mu abasajja balina zi kamera abakola ki, look for people who make changes and who contribute a lot. Era ensonga eyo yennyini kyekyo lwaki twavaayo nga twagala abantu ng'abo bajje ku programu zaffe zino basobole okubuulira omuntu
ngabo gambia abetaavu naffe kenyini okubaako a way of appreciating them kubanga omuntu nga ali avuddeyo najja n'ayogera nti kino ekintu bwe kiti kintu kye twakola tusobola okumanya kati right now nze mbadde sibamanya abantu abo nze kyenafuuka kati if I find out anything in community nekinsanyusa I'm going to broadcast it. I'm going to speak about it. I'm going to share it. Kati kyenasigaliza because I've lived my life. I'm 37 now. Very soon I'm going to be 40. Katonda ampa obulamu. Kati I don't want to kubeera mu bintu bitanyamba. I used to be everywhere. I bet you won't see me. It's not because it's no. You focus on what is important to you. Because after you become important, after you feel that you are important, then you are important to the society. Naye omuntu buli lw'obeerawo nga tomanyi kyogoba, you are everywhere. You want to be everyone's friend. But in trying to be everyone's friend, you're miserable. You're sad. You're someone anakunyiziza bichi. Then you become a person who is annoying. Because ulisawo yomba. Nga in actual sense you're not a bad person, but you're not focusing on what you really want. So that was my worst experience in trying to be everyone's friend. Yeah, because it is it is something you like. Papa, in a healthy environment. That is my weakness. But having people who are real to me, they used to sit me down and say, "We know weakness and wait. You want to make everyone happy," and that used to piss me off. So what? So what? That's what I want. I want to be in a happy environment. Katinga abantu bamu bakubuza abantu bakulunga gamba naye oli happy. Keno kulaba nga toli happy no gamba. Then I understood that you need to value yourself. You put value on yourself. Once you know, omuntu kasita wemanya n'omanya nti kati I'm valued, the world will value you. Yes. You don't need to go on Facebook and argue with a friend who let you down. You know, I never used to do that, but I did it only once and I understood the impact of it. If a person don't give a damn about you, your Facebook rant will never change anything about anything. Kubanga maye abantu batulivinga nnyo ku gundi ku Facebook live oba social media. Ng'ebintu ebiseera ebisinga ekifaananyi kye tuteekayo si kye kifaananyi ekituufu omuntu kyaba alaba. Mukulu Moses, otugambyeko ku gundi ku abantu ababadde bagira bayamba mu mbeera eno. Oyinayo b'omanyi abaafudde personally? I have my friend's sister. Back in a day nga tutandika okuyimba nina mukwano gwange bamuyita Senior Musisi. Yanjagala nnyo n'afuuka muganda wange. Kati alina sister we naye nga ne sister we amwagala nnyo amukkiririzaamu. Katutandika okuyimba awo tuzunga buli kafo. Omukyala yali yakagula Mercedes Benz naye nga yagituteerawo awo. It is quite emotional bambi nga we use it anytime. Kati ngoyo Senior tanzikiriza kutuula mu mmotoka ya muntu yonna. Nga yanvuga ankime waka n'antwala biki kati bambi his sister passed away. Sorry. Yeah. Kati y'omuntu kwegamba gwe nali manyi nti ali close. Ate nga bw'omanyi corona environment nga your help is limited. Okitegeera tokkizibwa kuva ku ate tulina ne fee eyo. So I have met him ne tukabira wamu amaziga, but it wasn't enough, and I'm hoping that we will meet, and if there's anything we can do in the memory of his sister, our sister, I will be grateful to do so. I went to see one of my Indian friends. So when I went there, I was told nti yawona but agira nakolamu exercise, but bamuchekinze nga one of his lungs was really savaged. Kati eyo yasigala ng'ennamu, it is overworked, so he gets weak. Natidde nnyo papa. Nengamba, wow, this is how serious corona is.
oyinza okuwulira nti people actually there's a bigger number of people aba surviving. What the government is not telling people the truth, it is the side effects. They are lifetime injuries. We all know that one of the most important organs to us is the lungs. Omuntu abadde atambula miles biyo jakuba tokyasobola zitambula. So that's the effect of coronavirus. So what I'm saying is we must stay vigilant. Ne tubeera aware nti n'obulwadde buno gye buli. Ne banajjawo zi lockdown nebiki nga malaria. I've given an example. Another example to HIV. HIV, abantu uyinza okugamba HIV yaggwayo. When we were growing up in the 90s, we used to know that this person, but today you don't. Ne corona wajja okubeera. Will it still kill people? Of course it will still kill people. So we just have to be careful. Webanga yentukoyo, alhamdulillah abasiramu bwe tugamba, but it is good to be careful. Nomanya nti it is still out there. Bwomanyi my immune system is not steady. Then beera hygienically clean. Beera muntu muyonjo tomalaga kwatira ebintu wemanyiza okunaaba engalo fo obusiraamu bwatuyigiriza ebyo byonna. Tumanye nti kati waliwo embeera empya nze yekintu mu kibuuzo ky'ombuuziza kyenyinza okugamba nti abantu abalumiddwa regardless nti omanyi batono tulina okukkiriza nti as a Ugandan community it has been affected. Kuba tugirabe waliwo n'omwami recently I think ye Joseph Ssentonge yabadde njogerako kitalo nnyo omwami oyo bannange kubanga omwami oyo twamulabako lwe twagenda mu bintu bya Buganda abataka abava e Uganda ne bajja wano okumiitinga abaana baabwe n'abazzukulu be bamu ku baali bategeka ebintu ebyo era twamulabako ku programu zaffe tutuusa okusaasira kwaffe eri abantu abo bambi abafamire ye bonna abafiiriddwa omuntu oyo ow'amaanyi wamu ne Buganda community wano mu UK bafiiriddwako omuntu ow'amaanyi ennyo kitalo nnyo ddala. Twagala te mugire gwe alaba osubscribinge ku Wamtech Media osobole okulaba gundi eno singa oba wagimiisinze nga ku TV nga tewagirabye live osobola tusanga ku YouTube under Wamtech Media. Sigadde Tom Sebbunga ku Wasalt TV. Mukama bakuume.